Onalebo Lutamaguzi po semakula. Awanakaseke Ayanukude Sabaminisita Nabanja Wesonyiwe akuyavuddeyo n'ategeeza nsi mbu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President abantu abakungana mu nkungaana ze mbu asomba basomba okuva mu kibuga Kampala asomba basomba okuva mu kibuga Masaka n'abatwale mbu ate abantu bano bajajjasi kulaba kadodi kabeera ku Kyagulanyi mbu babazze ku weekend kulaba abayimbi abayimba Kyagulanyi n'abate bazze kulaba Kyagulanyi amaate bazze kulaba munnabyabufuzi era mbu tebamuwagira amubuuzizza kasita namuwa mwayimba akoona ennyimba ya kuyimba I want another lap kale bw'abanga bintu byakulaba abayimbi naye mugamba agende Kyagulanyi gy'avudde naye ayisemu omutwe tulabe bamekaba n'amugoberera kale bamulooza byangu nnyo namwe mugendeeko ebusia namwe mutambule tulabe oba banaabagoberera nga temubawadde ensimbi nga temubaguze nga temubatise mu mmotoka batwala mbu bano baamanyira omulimu gwabwe ogw'okusomba abantu ne babatwala mu bitundu eby'enjawulo kati balowooza nti na buli omu kyakola kuba gwobbogwe mulimu gwabwe okufuna abantu boogera nabo kale ansaba okatukanye fenna atufune omubaka Lutamaguzi posa makula nga yanukula asaba minisita Robina Nabanja ku bino byavuddeyo n'agamba mbu Kyagulanyi talina buwagizi tewalina omwamuwagira okujjako ababagendayo babagenze just mbu kulaba muyimbi era mbu babagenze lwakadodi ya alinda gye bayita lead of government business ne bagimuleetera ye prime minister Nabanja kati oyo Nabanja tomusuubira kuvaamu kyamakulu kubanga naye ali kuyigwe yigwe mukama we buli wa mutunulira bwati alabanga alabye katonda we olwokulya era tasobola kumuwa bulanti this country is bigger than you ye nsonga lwaki tubanye manyibi ebibalonde soko okongera okuba wabula it is assumed neba wabule kyabo ngabo balabafanana njagalompe ku minister asobola kuyimirira ku mukuru ono bajoga no kujoga nababogolera ngabogolera batabanire oba walabe ngatusobola kwaula government institution zina makage choka kati prime minister yali badaleta business ewa speaker namugamba right honorable speaker nita mongo obo litayebwa namugamba okusinzira kwati kobweti nebweti tulina okulonda LC systems it should have been brought 2 years before emyaka ebiri emabega ne tweteekateeka ne tugamba yes oba opposition ya wangulo wa NRM we need to have new leaders oba we need to have new leadership ne yetu koze tutya Neyoba uli abuli kasera government seeks to borrow government seeks to borrow government seeks to borrow ngane sente zebeola tulabache bazikulamu wabulu kuzitwala mu business zabwe ezidukanyizibwa abayindi bano be mulaba bajjawano so nolwecho nze ngo mubaka parliament obo nkalubiriza we wawo chikwa mu docket yange naye nkugambye nti bogenda mu ekereziya tusobola kubuuza gundi ono saba kristu nga faza wali nti owaye kitambiro kyemisa kino kinatambula kityanga faza wali basoka kubuuza faza kubanga ono saba kristu ne awulira biveri faza faza wafe w'ekereziya yafe ya parliament ye speaker kati ne speaker naye ajja gamba alinda from leader of government business prime minister ate nawe prime minister wafe omulaba nga bwafaanana ne ba minister bafo balaye nga bafaana mukulu Rafael Magezi omulaba bamugoba ku bwa parliament akafu kali ke bamu akobwa minister ne akakutenga kalege tayagala kunyiza musajja ebiro yabagamba nti anatera okula lisyafo buli omu atambula yekengera kengera ne statement zaisa zekengera kengera kati naffe bw'okoma weri aba bakaba parliament bobera n'omukulembeze atawa kitiibwa parliament y'ensi ye nga yera bantu wa kitalo nga buli kaseera emboozi z'atwala wana tezibaggwa ku mimwa nga gy'oli nti wali ye yabatuma mu nsiko forget about anything kye tugenda okufuna mu budde buno era njagala kugamba abantu bafe abali eyo mu byalo mwe mulina okudimandinga kubanga ngenda kuwumuzaamu naye ekibuuzo kyange kyenjagala wekirina okutandikira munnayuganda akuwuliriza bulungi yo gavumenti yayogera tewali ssente naye olwaleero kabineeti etudde tetumanyi nkya mwami Magezi minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebitundu za gavumenti ez'ebitundu ne mukamaawe prime minister akulira enteekateeka za gavumenti zonna n'emirimu nga bwe gitambula kike bagenda kuleeta mu paalamenti naye kubinaavaayo ye munnayuganda era omutuuza ali eyo eyalaba edda obuzibu mu bakulembeze be kubanga waliyo abakulembeze abalina obuzibu yayagala okukyusa bw'awulira bino ng'oyogedde omutemu nti twetaaga
5 billion 59 billion. Zoka. Katika nkwe chokula bilako. Mwami Museveni aleta constituency ndala 3 mu 2. Mwami Museveni aleta constituency ndala 3 mu 2 zigenda okutondebwawo. Ampulirizo omulungi katumalo okudda. Honorable Lutamaguzi wali vice chairman wa central government. Paka local government. Government. Ate eranga member okachiko ka finance. Mpozi kati paka chairman yani. Omupya bamuita honorable gundi Olanya. Olanya. Okay. Wali kali akalalando za mwami mwami gundi. Mwami Chiboga yani. Chiboga wa musula. Baka wani. Baka wa mukuru alieyo we mbalaleyo. Honorable Chiboga chigundi ba mujako. Ba mujako. Chiboga ba mujako. Kefa. Ku finance. Baka wa honorable wafe we mbalala. Mwera bide rinya lye. So mkwanu gwange kwa finance. Rinya lye ndi mva nyo mutu. Ba mujako da. Gweba na abashajyo bayita ba mu. Na goberera ya linda jebaita lead of government business ni bajimule Lutamaguzi po semakula gamba Nabanja Wesonyiwe Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine kubanga ye Nabanja twali kigambo kyasobola kuvaamu nga kyekengeredde nga kiche nga kisalawo nga Sabaminisita wabula naye ali mu nkwawaza mwa M7 kati byayogera nakubanga asanyusa mwa M7 twala sola nakuvaayo okutaasa parliament akulonda obukiiko bw'ebyalo nti kiche kiyamba nti ate katula n'ayogera ki ku Kyagulanyi Center mu nti byonna byayogera ayogera kwegula bayiwe kaguta mu 7 amuyambe amutaasa asobole okubanga kyamuwadde akafo agira akyabira mwaka akafo kalimu naye nga talina makulu ye nga Sabaminisita Lobina Nabanja Lutamaguzi po semakula mbaka wa Nakaseke ya linda gye bayita lead of government business ni bajimuletera ye prime minister Nabanja kati oyo Nabanja tomusubira kuvaamu kya makulu kubanga naye ali kuyigwe yigwe yigwe mukama we buli wa mutunulira bwati alabanga alabye katonda we olwokulya era tasobola kumuwa bulanti this country is bigger than you ye nsonga lwaki tubanyo made manyibi ebibalonde soko okwongera okuba wabula it is assumed neba wabule kyabo ngabo balaba fanana njagalompe ku minisa asobola kuyimirira ku mukuru ono bajoga no kujoga nababogolera ngabogolera batabanire ubo warabe ngatusobola kwaula government institution zina makage choka kati prime minister yali badaleta business ewa speaker namugamba right honorable speaker Anita Mongo obo litayebwa namugamba kusinzira kwati kobweti nebweti tulina okulonda LC systems it should have been brought 2 years before emyaka ebiri emabega ne tweteekateeka ne tugamba yes oba opposition ya wangu lo wawe NRM we need to have new leaders oba we need to have new leadership ne yetu koze tutia ne yoba uli abuli kasera government seeks to borrow government seeks to borrow government seeks to borrow ngane sente zebe wala tulabache bazikulamu wabulu kuzitwala mu business zabwe ezidukanyizibwa abayindi bano be mulaba bajja wano so no lwecho nze ngo mbaka parliament obo nkalubiriza we wawo chikwa mu docket yange ne nkugambye nti bogenda mwekerezi atusobola kubuza gundi ono saba kirisitu nga faza wali ntio waye kitambiro kye misa kino kinatambula kityanga faza wali basoka kubuza faza kubanga ono saba kirisitu ne awulira biveri faza faza wafo wekelezia ya fe ya parliament ye speaker kati ne speaker na yajja gamba alinda from leader of government business prime minister ate nawe prime minister wafo mulaba ngabo afanana neba minister bafo balaye ngeba fana mukuru Rafaili Magezo omulaba bamugoba kubwa parliament akafuka like bamu akobwa minister ne akakutenga kalege tayagala kunyiza musajja ebiro yabagamba nti anatera okula lishafo buli omwatambula yekengera kengera ne statement zaisa zekengera kengera kati nafe bwokoma weli aba bakaba parliament bobera no mukulembeze atawa kitibwa parliament yensiye nga yera bantu wa kitalo nga buli kasere emboozi za atwala wanateziba kwa kumimwa nga joli nti wali yeye batuma musiko forget about anything che tugenda okufuna mu budde buno era njagala kugamba abantu bafa bali mu byalo mwe mulino okudimandinga kubanga ngenda ku muzamu na ye ekibuzo kyange kye njagala
wechi rino kutandikira muna Uganda akuuliriza bulungi yo government yayogera tewali sente niyo lwairo Lutamaguzi po semakula mbaka wena kasike ensonga za minister saba minister lobi na Nabanja na ye mkazi watu fuirira zirwana kubera nga kuma kalimo ke kabereo no tutasoa kuvamu chintu nga chiyamba bana Uganda banga chiraba positively anti atua kwa boba amanyira ebyabwe nti bajja kusomba nga bantu wano nawali wano nawali ati ekibayamba okubantu bwe bali naye nga naye alowooza nti buli yecha ono kyakula n'oli nabo kye bakola ewaabwe nga basomba abantu tina kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine by'ayina okukola n'ate nga Bobi Wine mulalamu yetajja kukola ebyo bwe bityo byabwe bye bakola n'ekyovola bakibaluma balaba abantu mwe bakuŋŋaanyiza nga bo tebasobola nakubaako kye beetengera kukola era bannayuganda baabagoba olw'ensonga ezibalemeddwa okulambika nga bo emyaka 40 gye bamaze mu ntebe kale bannayuganda kati obuvunaanyizibwa buli eri gwe nange okulaba nga eggwanga laffe tulitereeza era nga Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine bw'agambye nti ffe tulina okwetaasa ffe tulina okwekemba ffe tulina okweyamba ffe tulina okwerwanako okulaba nga Uganda atefuuka ensi naggwa n'okulaba nga Uganda eva mu mbeera gy'erimu etayamba munnansi wabula eyamba abantu ab'olubatu okugaggawala mu by'obugagga by'ensi bo ne babifuula byabwe bya famire n'olwekyo obuvunaanyizibwa buli eri gwe okwenunula omulimu gugwo gwe okwejjambusibe okwejjambuwambe bwe tulimu ate naffe tuyagalireko mu nsi yaffe nga tukola kye kisaanidde Kyagulanyi agambye twekyange twekyawe tumenke twekalakaase tugube mwami Museveni ambagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako abaana be Busia mwebale abaana be Kabale mwebale abaana be Mbalala be Fort abaana be Kasese mwebale abaana be Mayuge mwebale kati nno tubikyagenda mu maaso tebinnaggwa Kyagulanyi agamba ebintu bigwera Kampala mulindirire akyetooloola n'ekyonna kikiri ekinajja tukirinde tujja kuba tukiraba okusinziira ku nteekateeka ze n'enteekateeka za Mukama Katonda Omukama bankuumire tujja kuba tuddamu tuwaye ebigambo mweraba.